alabi wafu abarungi Yesu Kristu yebazibwe amanyi nze nabi ya Kimera James wa Defense Center Church of Foundation and the Kimera Ministry esangi mamusanja chitezi kanguko okwata gayaza Lord then nosukubulo kubulanchingao mwela ngoja direct kine kanguko kupaniliza nyo program MWENA MWOGERE ebera uli kasero we Sunday kukubwa na kuja Kimera Ministries studio iranga nduwa mune kabineti yange atuwa lalo kutesiza wa munawe kubiroze vitali bimu kukugeza angaba sumle vigambo iwa genda wa gamba abantu mungeri yo utasoma mungi baibu namu abantu ni mude ni mutia ni mubanga mukolachi mwe walo kujia makanisa gafi atenga mwine vizimu na namanya ndasoro kujia we vizimu enu Yesu Kristu ya gatu wila tugaina neche tuzudi Nchyo mtu wabulijyo ni wanaba mweleza atia. Matari yuko mafuta kwa kuweleza. Era jasikala awakanyebio mwe. Wanga mundamu ye. Uroku wata chiine rata jachikiriza. So uruwaleo tuze tukutangalize bulungi. Munteka teka yoku soma baibu. Nukuwe ranga basumba wabuliza uliza wele. Okugezeze nyirize ngeno kusomera. Ziwandikibwa mundamu baibu. Ya ranga zizimuze basoma mmachachi gafu. Echi ya chitio kubeda, ngo musumbacha uza uza. Na veranga alaka, ebe awa nikigwewe tabisoma. Ate na veranga kugamba banabi babi, edaba abulimba, temuta wanagenda yo. Edanga watu ogera konga utuli ya bemizimu. Zenabi yeri ya mfundeo kutangaza ensiyo na, okubeda anga mtu mujia mwechi bichiri, echi mubademu. Nga usali romweza kronda amanyi, kuro haipaimini wa musango, Irango musako ukambwe awamu n'obusungu omusumba obwa kusigamu nga mu byonna neta agotangazibwe mwebyo byengendo kubanga njogera nabo iranga nkusaba na sinagenda wala nyo nkusaba okutwegattako ku mikutu gyaffe gino wammanga ngotesa wamu naffe mu program MWENA MWOGERE iranga tulina Facebook page yaffe ng'eri manyagadde Kimera Ministries walo Facebook endala erimu erayija Kimera James Nwabawo YouTube ya Edimu da Kimera Ministry osobwo chali ya mirimu emirungi Yesu Kristu yakola okuyitira muwelezawe era ejyogeza abasumba obwami osobwo tusanga ku Twitter da Kimera Ministries Instagram da Kimera Ministries tewera bya tulina omutimbagano gwaffe omulungi gagadde guli ku www.dakimeraministries.org beera ng'oweza meseji yo ng'okubaganya ebirowoozo omu naffe era ng'osobola okuweereza meseji yo mu inbox tugenda giddamu osobola oweereza comments zo tugenda kuziddamu okubeera ng'okubaganya ebirowoozo kw'ebyo by'owulira mu makanisa gammwe eyo kubanga omulamwa gw'olwaleero gwe tuleese ku pulogulaamu MWENA MWOGERE eri yenna omuntu andaba oba eri omwami yenna andaba oba omukyala yenna andaba nsaba otegeere ekintu kimu nti omukulembeze yenna yenna ow'eddiini y'okukkiriza bw'aba talina maanyi genina tomusuubira tegeera kirabo ekyo kyampeebwa kubanga omuntu yenna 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 ayina amaanyi ago y'asobola okugategeera okugeza tulina bannabbi bangi ab'amaanyi wano mu ggwanga ne mu nsi endala bannabbi bameka ababayo ne bagenda ku maleediyo ne bavumirira bannabbi bannaabwe naye era osanga basumba era be bavumi era be boogera lwaki be boogera kubanga ekisa kino tekiri ku bo era tebasobola kimanya tebasobola kitegeera omuntu ow'omubiri ogubiri tasobola kubeera n'amagezi gasobola kumanya bya mwoyo ng'omwoyo wa Katonda tali ku ye okujjako oyo omuntu ow'omwoyo y'asobola okumanya eby'omwoyo ye ensonga lwaki olaba bikyababuzaabuza ate kinewunsa kiri kimu olaba n'abo abaakulaba biraba mu Yerusalemu Yesu gye yakulira bakyabibuusabuusa era nga be bamu abaakuba ne bapeetero mu kakiiko nga bababuuza amaanyi n'obuyinza obwo bakoze ebyo mwabijja wa saasira omusumba wa Uganda olwaleero abirabye obulabi obukulu ye ate agenda kwogera kyenkana ki so n'olw'ensonga eyo temuwabizibwa mujje musabirwe mujje musumululwe temubeera nga muzaabuzibwa kubanga ebyamagero bya mubiri wano era byebalindirira genda gendako katono mu bayibuli yaffe nga nkusaba naawe obeere kimu nange olabe byensoma mbijja mu bayibuli yeemu n'eyiyo oba nze nakolewo bayibuli eyange abasajja batonda ab'amaanyi n'abakyala batonda ab'amaanyi balina bayibuli ezaabwe ez'enjawulo ezoogera ku nyiriza ebyamagero
oba n'abasumba ze Bayibuli ze zimu ze bayina. Era wuliriza Bayibuli egamba etya, na lwaki tukugyamu okulimbibwalimbibwa okwo? Njagala osome mu kitabo kyo eky'ebikolwa by'abatume 4 okuva ku 5 mpaka ku 7 owulire Bayibuli egamba etya. Abantu batuuka ne bakwata n'abaweereza batonda ne babakuba mu bukiiko nga balaba ebintu bye bakola bibasobedde, by'ebintu bye bimu byendaba wano mu nsi Uganda, nga basumba beebuuza ebibuuzo ku basumba bannaffe ngaffe abasajja bakutonda ab'amaanyi. Olaba bali abaasooka tebabitegeera, ate ggwe omusumba ndaba, ate ggwe omukyala ndaba. Kakkano otegeere nti amaanyi ga Katonda mu nsi gye gali, era Yesu yagafiiririra. N'olw'ensonga eyo soma Bayibuli yaawo w'oli, nga nange weesoma. Tuli mu bikolwa by'abatume 4 okuva ku nnyiriri olw'okutaano mpaka olw'omusanvu. Egambe etyo, nsaba osomereko mu Bayibuli ya mukyala Sinebi. Awo bwe bwakya enkya, abakulu n'abakadde n'abawandiisi ne bakuŋŋaanira mu Yerusaalemu. Ne Ana, kabona asinga obukulu, ne Kayafa, ne Yokaana, ne Alekizanda, ne bonna ab'ekika kya kabona asinga obukulu ne babateeka wakati ne bababuuza nti, maanyi ki oba linnya ki eribakoza mmwe ebyo? Ndowooza olaba, maanyi ki na buyinza ki kimera obubakoze ebyo? Igwe abuuza ebibuuzo ebyo bw'oba toli muntu wa mwoyo nti naawe obuyina bukuliko, ne bwe nnaakuvuunulira ekintu ekyo tojja sobola kukimanya, kubanga omwoyo wa Katonda tali ku ggwe. Abasumba bangi bakoze obukiiko bwabwe leero tebulinga obw'abo abantu abatuuza Bapeteri. Leero obukiiko bw'abasumba maleji n'ayimirira okwo n'asindika agagambo ne gatiisa abantu. Amazima agamanyi ennyiriri ze zimu z'ova osoma mu Bayibuli yo leero, ze zimu eziri mu Bayibuli y'omusajja oyo abuulira, Bayibuli y'omukyala oyo abuulira, mu Bayibuli ya Levulandi, mu Bayibuli ya Faaza ne mu Bayibuli ya Aposo. Naye ate bonna bonna ne beebuzaabuza ne bakulaga nti ebyo tebabitegeera era tebabimanyi. Obukiiko bwabwe leero ge mativi ge bayimirirako ne batwanika eryensi ne batuvuma. Olwaleero nze sizze kuyomba na musumba yenna, sizze kuyomba na musabi yenna, sizze kuyomba na Levulandi yenna, naye nzize okulongoosa n'okuwabula, okuggyawo ebyo ebyogerwa, okuggyawo ebituvumwa, mutegeere nti mu nsi amaanyi ga Katonda gye gali. Naye obuzibu obuliwo nti amaanyi ago abagayina tebasobola tegeerekebwa, kubanga obubonero bwe balina bwanjawulo nnyo kubw'abo abatalina maanyi ago. Era ekyabuuzibwa okubeera nti abantu abo bajja ne batuuza bakabona mu kakiiko okubabuuza, ensonga yali emu nti nga bo abantu ab'emibiri bagenda olaba nga bakabona bye bakola, nga bo abantu ab'emibiri tebabitegeere, nga bisusse ku by'obuntu. Weebale nnyo, talina kuwonyeza kati n'osanga omuntu atunudde amanyi agamba obulema bwo bulina mmala kuwona buwonyi mpola mpola mpaka we bulivaawo, n'atamanya nti waliyo ekisa kya Katonda isobola otambuza omuleme saawe amangu ddala. Leero omusumba oyo kyali ku leediyo kyawakanya kempisa akakiiko Bayibuli ke yayogerako awo, byali ku ttivi ye byayawakanya kempisa akakiiko, kubanga bwe bulinga obukiiko bwabwe bwe batuula ne baweereza information yezo ezikyamya abantu. N'olw'ensonga eyo omulabi waffe wa pulogulaamu MWENA MWOGERE tukusaba tobuzaabuzibwa, naye teleero otegeere nti nze nnabbi nalondebwa era nga ninakola byewuunyisa, nti omwana w'omuntu bw'anaalaba bye nkola olw'okuba siri nze nze kandi mu Yesu Kristo aba ayina kwewuunya. Era abalabi ba pulogulaamu MWENA MWOGERE tubongere okubakakasa pulogulaamu eno giwulize, girabe ogitegeere bulungi, kubanga tusaba ensi yonna etegeere makulu kyagali munnabbi. N'olw'ensonga eyo nga nkyusa omuzina gukuwa Mr. Kanso, nsaba weeyanjule n'eddoboozi eddene ng'oyogera amannya go eri omulabi waffe omulungi ku pulogulaamu MWENA MWOGERE akulaba, kubanga olabi bw'ensi yonna. Weetaaga otangaaza abantu nga tonnaba kutangaaza muntu. Tusaba osooke otangaaze omusumba asoma Bayibuli nga yeemu n'eyange, yeemu n'ey'omukyala ono leero agisomye. Lwaki awabizibwa ate najja awabya abantu abalala nga be bagoberezi, n'abateekamu embeera eri nti ffe bye tukola tebiriiyo, maanyi ga mizimu, maanyi ga misambwa, era tugajja mu nnyanja?
Bayibuli yekugambye nti ne balyoka batuuza abayigirizwa bali ku 12 mu kakiiko. Abantu ne babeebuuzaako nti buyinza kina busobozi ki obwo obubakoze ebintu ebyo. Ekitegeeza nti ebintu bya Katonda birina okusukkuluma ku by'obuntu ku ntegeera y'omuntu obubula otya ery'omusumba n'omugoberezi abadde awulira ebintu ebyo. Kubanga oli ku mpewo za Ekimera Ministry Studio era ng'ensi yonna eri mu kulaba, nsaba otunuza amaaso go bulungi mu kamera zaffe abantu basobole okubanga bakuwulira bulungi era owabule eri eggwanga. Kiki ky'oyongera ku nsonga eyo? Neyanza nyo nabi eri Ekimera James era omwagizi wa program MWENA MWOGERE. Amanya ganyeza neyebazi Paul okubya ddala ku Ekimera Ministries. Nyandiza MWENA MWOGERE abadde wamu nabwe bakyazi bannange batucadde nabo olulala ku program MWENA MWOGERE. Olunaku lwaleero tuzze okutangaza eggwanga ku nsonga z'abantu okubeera nga bawabya abantu era nga bagezaako okukola ki okuyimiriza bannabbi okugenda maaso n'emirimu gye bakola nga batudde mu bukiiko nga Bayibuli wetulambuludde era ne nabbi nayongerayo okulambulula kino muli oku maledio gamu mu abasumba ne ku mativi gamu nga mugezaako okuwabya abantu nga musuubira nti nno binene ebyolesebwa olunaku lwaleero tebituukiridde. Olunaku lwaleero gw'omusumba ali eyo ekyo ky'okola saaga olowooze nti nno gwasoose okikola. Mu biseera ebyayita tutunuulira nabbi Isaaya ng'awandiika mu Isaaya 33 okubya ddala ku nnyiriri olw'omunaana ng'agamba atya ebiseera ebyo waliwo bakabona abaaliwo ebiseera ebyo nga bagezaako okuyimiriza baki bannabbi okubeera nga balaba ebintu eby'enjawulo kabona nga tebamukkiriza kulaba nga bamugaana okugezaako okukola ki okutangaaza ebiseera eby'omu maaso nga bamuyimiriza mu ngeri ng'eyo ne Katonda agamba atya ku nsonga eyo? Awandika n'agamba nti Katonda agenda kubazikiriza MWENA MWOGERE era n'abageraageranya ku nsuwa ng'agimenye nga naye akatundu akasigaddeyo tekasobola yadoyola ki olwendo lw'amazzi. Kwe n'omusumba aliyo yiga kimu ekyo. So nkukubiriza gwe n'omusumba aliyo togenda maaso na kumenya bantu. Kituufu ng'omukyala we yatugamba juzi nti Katonda awadde rediyo nga wekiri tozikozesa kukola ki kumenya bumenya mitima gy'abantu n'okubabuzaabuza nakafuula kakiiko. Era fuba okulaba ng'okola ki nga obirwanako nga gwe omuntu osobola otegeera ekisa kinene kiki. Awo Katonda akulungamye ogende maaso n'okukola ki n'okugoberera enjiri eno egenda mu maaso. So nno ekyo nneebaza musajja wa Katonda olw'omukisa gwe n'ogumpereddwa okutangaazibwa nga ku nsonga zino. Weebale nnyo olw'ensonga eyo ennungi y'oweereza ku pulogulaamu yaffe MWENA MWOGERE nga tuli live mu Ekimera Studio era nga MWENA musobola okwetabamu nga ogenda ku mikutu gyaffe gino wammanga. Ogenda ku Facebook page yaffe ya The Ekimera Ministry, Facebook ina era The Ekimera James, Twitter The Ekimera Ministry, YouTube The Ekimera Ministry, Instagram The Ekimera Ministry, awamu ne YouTube The Ekimera Ministry. Tuyinayo omukutu omulala ogwa website ogwa www.thekimeraministries.org osobola okuba ng'okyalira emirimu amakulu Yesu Kristo gy'akola okuyitira mu muddu we nnabbi Eliya Ekimera James n'okumanya ebifa ku The Ekimera Ministries nga tuteesa ku nsonga y'abasumba okubanga bakoze obukiiko gema rediyo, bakoze obukiiko gema TV, basiruwaziza abantu era bakoze ky'amakulu nnyo okulaba nti babamalamu essuubi n'amaanyi okubalaga nti bannabbi bonna bonna abali mu ggwanga Uganda temulimu n'omu omutuufu. Abatuufu tubalinde balijja ddi era mubateekeko obubonero nabo tubaawule tulabe nti ono mutuufu oli si mutuufu. Kubanga omuntu yenna omutuufu alina okuba n'akabonero. Yesu Kristo tasobola kuddira maanyi ge n'agawa bagoberezi be betwandiyisa abaweereza kubanga be baali bamugoberera buli. Olwaleero be balina okuyimirira okukola emirimu eno gy'ataasobola kumaliriza emirundi giri egyayita. Olwaleero nawe osobola okulaba ku byamagero Yesu Kristo ebimwogerako mu Bayibuli ng'ayitira mu baweereza be ab'ekkumi n'ababiri era nga nze omu ku bo. N'olw'ensonga eyo etangazibwa mu nsonga eno bw'oteesa ki eyo gy'oli era bimeka by'owuliriza osaze magezi ki okugibwa mu busibe n'okulimbibwa? Olina ebizibu bingi bikusumbuwa, alina okusumulula omutya ate nga mu byonna byonna otambulira ku bigambo ebitagenda kuzimba. Vaayo yonna gy'oli ogy'osabirwe kubanga mu byonna omwana w'omuntu oba omwana w'omubiri tayina buyinza busobola tegeera bya mwoyo kubanga biba bisukkulumye kunda ku ye. Lwaki enda zaffe ziba tezirimu maanyi gali? Ekitegeeza ebikolwa bya Katonda biba birina osukkuluma ku ndowooza ze lwa nsonga nti biri mu ye era tabirabangako. Bw'alaba abikola oyo aba afuuse mulabe we. N'olw'ensonga eyo tuzza omuzindaalo ew'omu ku bo abakyaide pulogulaamu yaffe eno oba situdiyo zaffe zino eza The Ekimera Ministries se bwe muli live mu The Ekimera Ministry Studio era ng'ensi yonna ebalaba
tugenda ne mwami Abraham kusabota nke na manyago. Msajja wa Katonda nabbi Eliya Kimera James atudde mu masekati gaffe kwebaza nnyo natera okunkyasa naye n'okukiraawo n'ompa omukisa okulaba nti njogerako eri ensi eri eggwanga kw'otabya n'abo abatuwuliriza era abatugoberera ku mikutu gyaffe. Amanya gange nze Masiko Abraham era nga nsinzidde wano ku Faith Studios okubaako ebigambo by'entangaza oba byenjogerako eri ensi okusinziira nga Mwoyo Mutukuvu bw'anaabannuŋŋamizza. Kakati ensonga gye tuliko ensonga y'abasumba eno ensonga eyo neewunyisiza nnyo ate weze mu ddiiro muno kubanga tulina okumanya nti nabbi wa Katonda oba bannabbi ba Katonda in that case we yali ayitibwa we yali alondebwa gw'omusumba waliyo nga Katonda alonda nabbi wa Katonda amutuma amuteekako obubonero bw'amaanyi n'obunnabbi okuyamba bantu gwe musumba baakuyita naawe n'otuula ku kakiiko akaali awakaselekitinga adooza yaliyo teyaliyo kaakati wakiba nti tewali lusegende lwa Katonda Mwoyo Mutukuvu ne Yesu Kristo then tosobola kumutegeera ekyo kiri obvious kubanga tewaliyo ebyamuweebwa tewaliyo nga bimuweebwa kati oyinza kuva eri n'omala gakommenting oba n'oyogera ku kintu ky'otalinako obukakafu era ebiseera ebisinga bayidhawo mu basumba abasinga obadde waliwo omunafu azze wano okusabibwa omukyala n'omumwaka obunabbi n'agawozesa omusajja gw'oli naye bwe mwatandika obusumbe gulu telibamanyi era kyekyo ekizibu ekyasuba abasumba abamu Katonda tabamanyi mu ggulu ng'olwawulira nti n'ogamba tayingire mu bulokozi jasiti n'oyingiramu olw'okuba ng'olina by'oyagala naye nga mu ggulu toli registered kakati n'ekyo kizibu ky'amaanyi nnyo aba registered baliko obubonero abamanyiddwa mu ggulu baliko obubonero obubonero n'ebyamagero olunaagobera nga abakkiriza era abalonde ba Katonda banaakolanga ebyamagero so kakati gw'ataliko kabonero tewalondebwa teriwo ky'oyinza kukola era ogenda maliriza ng'ovumirira obuvumirizi kubanga olikyali tosobola kifuuka kale n'olw'ensonga eyo abasumba abali eyo mutuule mukakane mumanye amazima kubanga ne wonoobalampana tolina ky'ogenda kukyusa Katonda waisineti ng'omuntu ntabeerewo omuntu oyo alina yamba bantu be togitakyusa Katonda pulaani za Katonda ne bw'oyimirira mu kkubo lye togenda kuwangula ani awangula Katonda kale n'olw'ensonga eyo ojja kweyolekera bikolimo bya bwereere kubanga Bayibuli egamba nti awalampa nabbi wa Katonda era ojja kungula ng'olesiwerekedde bikolimo byokka n'olw'ensonga eyo ky'otasobola kukola kireke sigala mu leeni yo mwoli lwaki oyagala kuiwalampa leeni z'abalala tulemesa kola ky'osobola Katonda kye yakutuma wanga kye yakutuma balemesa kulemesa naye nabbi wa Katonda kiddamu buto nti aliko akabonero omuntu aliko akabonero ne w'omulwanyisa ojja togenda wangula togenda kuwalampa omusobole era ogenda maliriza ng'oli frustrated ne w'onoonyereza amaanyi agajjawo amaanyi agajjawo asimanyi bagajjawo nga Katonda amuyita tewaliyo ng'amulonda n'amuteekawo yamba bantu we tewaliyo kati gwani abuuza amaanyi gye yagajja nga tewaliyo ng'alondebwa oli wa mubiri tosobola tegeera bya mwoyo kale nga maliriza Bayibuli waliwo Yesu Kristo yagamba abayigirizwa be nti naye mwe muweereddwa omukisa kubanga ebyewunyisa eby'obwakabaka bwa Katonda bibikuliddwa mmwe abayigiriza ba Katonda ebyakabaka bya Katonda byonna babimanyi baweereddwa omukisa kaakati gw'ataabikuliddwa bintu ebyo tosobola bitegeera tambuliramu ekyo ky'omanyi abalala baleke kubanga ku kaseera kali nga tumaze okuva ku nsi eno tumanyi tetuliko bbanga ddene onootuuka mu maaso ga Katonda ebibuuzo n'obiddamu otya biwawalampanga tobamanyo n'obiddamu otya sigala muleemiyo ne bannabbi leka bakole omulimu gwabwe kubanga amakulu ga byonna byonna twagala tuusa abantu mu bwakabaka bwa Katonda toyawula bwakabaka bwa Katonda ate nga tuliwo okukuŋŋaanya abantu balokoke kale n'olw'ensonga eyo kamalirize nga ngaba omusajja wa Katonda alina okumpa omukisa ogwo naye bapasita muyige mumanyewe mugwa awono Katonda n'amajja bakolako omulimu kama yabawa obukulembeze bwakumenya mu bulokole kyewuunyise kulinga omulimu ogwabaleetesa mu nsi Uganda fe tuzimbe nga bo we bazimbula ate kyewuunyisa nga ne Yesu Kristo yagamba
Wakawaka wono obuyugumoku yuga yuga nokulanaga tebusobola kuyimirira kakati kori wongo gambo simba wakama atomenya bomenya kakati okola ki no wakadan obanga agent wa stand in fact wango menya menya wakawaka ade ngori munda mwenyine mukati kori atomenya bomenya kare busumba gwe nyerera kwecho chole kolo mulimo kwa kutumya va kuwala abazimba wakabaka wakatona okusinzira mafuta katonda ge yakutekako banabi beso ni wewe kolo gugo ukama kwenye omukisabo musumba uliriza era subiro ge nakuchusa ku songero we bali yokuliriza kimanyi kuli omwala ba eranga bali ku program ina mwogere okubana mu Chimera Ministry Studios kubaniriza nyo kubanga mutwegaseko waganya wabuna febirozo okusinzira kwewe byobulira nga basumba bali okumenya tuli mu Yesu omu mu Katonda omu mu mulimu gumu twandibadde tufuuka ekintu ekyewuunyisa abalala ne tubanga efe abakyasinze okubanga fe abakuutira abantu okwekolamu omulimu okwegatta ne bamanya Katonda naye ate mu bo mu bannaffe mwe muli abantu abakubamu ate omuliro okulaba ng'ate baliwo okwawula kiringa kibiina nti mulimu NRM naye ng'ate mu bo mulimu ate abalwanyisa ekibiina okukirira mulimu kati n'olaba omulabi waffe wa pulogulaamu ena mwogere kino kiringa kibiina nti tulimu NRM naye ate nga mu kibiina omwo mwe muli ate abannanfuusi abali mu kumenya mu ekibiina so n'olw'ensonga Yesu bwe kiba nga kye kibiina ekitugatta twandibadde tulina kubeera bumu si kwawula naye kugatta abantu tegeere nti mu bonna Mukama yabayita n'abawa ebyamagero byabwe oba ebirabo byabwe. Namwekyo bwe mba nzenna kye nkusinga kutonyiiga, todda ku TV yo, todda ku radio yo, kutandika vumirira nze kuziyiza bantu kujja wange, naye baakazise bajje kubanga mu byonna n'amaanyi bageetaaga n'omusa bagwetaaga. Namulw'ensonga eyo, tubasaba mutwegattako ku mikutu gyaffe gino wammanga, mwoteze wamu naffe, Facebook page ne Chimera Ministry, Facebook endala Elijah Chimera James, Twitter the Chimera Ministry, YouTube the Chimera Ministry, Instagram the Chimera Ministry, website www.thechimeraministry.org. Oyinza n'okunkubira akasimu n'ojja n'onsinkana mu kansolimu n'oyongera okunneebuuzaako n'osobola n'okuba nga atoosabibwa n'ova mu busibe kubanga nze ng'okuyamba abantu era yenna yenna ndaba ku pulogulaamu ena mwogere tontya tobeera eyo kwekweka jangu osobola okubanga ofuna ekyamagero kyo kubira ku simu zino wamanga 0773 54 73 31 njiddamu mpya 0773 54 73 31 endala eri 0785 23 26 00 eyo zonna ennamba osobola okunkubirako n'osobola okubanga onfuna ku mitimbagano gyonna n'okwogerako nange live nga nabbi Elia Chimera James n'osobola okujja n'oyanjuka weebala nnyo ogwekumira ku pulogulaamu ena mwogere. Yes, Miss Sylvia, tuli ku pulogulaamu ena mwogere ensi yonna eri mu kulaba. Mulimu abali mu kibiina nga bajja kutuula bwe buweereza bwabwewebale nnyo kikyoteesa eri abantu naye nga tonnateesa eri bantu oteesezza otya eri bano abantu abayite 12 okubabuuza buyinza ki okubakoza bino kubanga baagenda otuuka okubuuza akabonera okukalaga nti omuntu w'omubiri byamusokkako bino eby'omwoyo bw'oba obigenderedde gwe w'omubiri tosobola bitegeera n'obimalayo okakasa otya omusumba akulaba eno ku pulogulaamu ena mwogere ku The Chimera Ministry Live Studio osobola okulaba ng'okakkanya n'embeera eyo awamu n'okuwa abantu baffe amagezi kakati musajja katonda bamusasizya nga ndi muweereza mu Faith Center Church of God Missions wansi w'obuweereza bwa nabbi Elia Chimera James The Chimera Ministries kakati mukama wange ku nsonga eyo gyotulye okutegeeza eggwanga ngenda genda bwe nti nti obuzibu obumu oba obw'amaanyi bwe tulina olwaleero mu ggwanga abasumba olwaleero si bayite wabula baasoma busomi babisho baasoma busomi
Olina agenda ku Bible school asome okubeera pastor. Ate najja n'awakana nange yalondebwa. N'awakana n'ono eyayitibwa. N'alondebwa Katonda. Kati weebwo kwegamba, weebwo obuzibu bwe tulina olwaleero. Abasumba abasinga mumwe temuli bayite. Wabula mwasoma busomi era muwakanya ekyo. Bwe kye mumanyi nti nno kyekituufu ate nga mazima ddala muli bakyamu. Muli bakyamu ddala lwa nsonga. Nti bye muwakanako temuli mali. Bayibuli egambye mu Bakolinso ekisooka 2:6 nti kubanga mutunuulira okuyitibwa kwammwe ab'oluganda ng'ab'amagezi ag'omubiri si bangi abaayitibwa. Si bangi abaakola ki? Abaayitibwa. Abaayitibwa. Kaakati omusumba ali eyo tewayitibwa wabula wasoma busomi. Era omanyi ekyo kye wakugukamu omusomesa wo kye yakusomesa. So ono nabbi wa Katonda gwe gw'owakanya eyafukibwako amafuta nga bwe kyawandiikibwa mu Zabbuli 15:15 ng'ayogera nti temukolanga bubi bannabbi bange. Temukwatangako abo be nafukako amafuta. Lwaki owala mpa omweramannyo? Lwaki muyise omweramannyo? Kubanga nabbi wa Katonda mweramannyo kugamba is a class above. Ali waggulu nnyo ku gwe omusumba lwaki oba omuwalampa? Ayogerezeganya ne Katonda gwe lwaki oba omuwalampa? Katonda kyeyava agamba nti nno temukolanga bubi bannabbi bange. Kitegeeza ki? Nti bw'onaamukwatako gwe bw'onaamuwalampa n'oyogera ebibyo n'odda mu katema w'oyo n'oleeta bye wasoma mu ssomero n'obulira ensi n'oyogera n'olaalaasa buli kimu kwegamba n'owogganira ku zi radio ne ku zi TV ng'olaga nga bw'oli ow'amaanyi. Bano bannabbi ba Katonda bo tebaalondebwa era tebaayitibwa Katonda tabamanyi. Yoli Yesu ayita baasoma. Nti Yesu ayita baasoma. Yesu ayitangako baasoma. Then amaaso n'ekyawandiikibwa kino kye nkusomedde mu Bakolinso ekisooka chapter 1 oba chapter esooka tandika kunyiriri olwo lwa 2:6 n'okukkirira wansi. Yesu tayitangako baasoma. Wabula yalonda alonda omuntu okusinziira nga ye bw'ayagala. Kaakati togenda kulagira Katonda kukola gwe ky'oyagala kubanga oyagala Katonda alonde gwe kubanga omanyi nnyo wasoma nnyo. Okwongerezaako Katonda n'asoma. Era nina abantu be mmanyi oluusi n'aveeri n'agamba nabbi wa mwoyo yasomako ku psychology simanyi yasomako theology. Ninabai ate Daudi yali omulunzi w'endiga yeye yasoma di psychology. Bano bapita baali bavuba ebyennyanja psychology bamusomera Katonda tanoonyezo zidi ku simanyi PhD in psychology. Yewa awa anoonya ina criteria zagobera si zensi. Genda mu maaso nnyo. Katonda alina bingi byagoberera yenga okusinziira yenga bw'ayagala. Kakati nkunzika ŋŋanga nti gwe omusumba togenda kudumira Katonda kukola gwe ky'oyagala kubanga ekyo ky'oyagala. So nkugamba tovumirira maanyi gali mu bannabbi. Bannabbi gye bali Katonda yabalonda kubanga yayogera mu Yoweri 2:28 n'agamba nti awo olulituuka mu nnaku ez'oluvannyuma ndifuka omwoyo wange ku buli bonna abalina omubiri. Kati nabbi wa Katonda Katonda bw'aba yamuteekako omwoyo we ate muzibu kyomu mutawaana ekikabi ki? Katonda ye yamulonda. Kiriza ekyo kye waweebwa oba ekyo kye wasoma gwe ky'oweeyita nti nno omanyi nnyo era walondebwa naye nga mazima ddala tewalondebwa ne guloba oli awo terikumanyi. Weebale nnyo. Katonda abawe omukisa. Oteeseza bulungi nnyo Omukyala Sylvia, weebale nnyo okutukyalira mu studio zaffe za The Chimera Ministries. Ensi yonna eri mu kulaba nga waayo okuteesaako eri abantu abawabizibwa. Namwekyo mweyongere okujja musabirwe temututya kubanga gana amaanyi gaatuweebwa kuyambamu. Era twongera okusaba oteese wamu naffe ng'ogenda ku mikutu gyaffe gino wammanga The Chimera Ministry page. Osobola okusindikayo Facebook message yo mu inbox zaffe oba n'oyitya ku comments. Osobola okugenda ku Facebook yaffe eya Elijah Chimera James. Waliwo Twitter yaffe omukutu ogwo nagwo mulungi nnyo. Osobola okugendayo n'ostreaminga live. Osobola okuba ng'otuusaako okwemulugunyaako oba okuteesaako kwonna kwonna The Chimera Ministries. Osobola okugenda ku YouTube n'olaba n'emirimu emirungi Yesu Kristo gy'akolera mu muddu we omusajja Katonda Nabbi Chimera James. Era osobola okuba nga byonna nayo oyitya. N'osobola okuvisitinga ku mirimu emirungi amakula Mukama gy'akola naye era oteeka The Chimera Ministries. Osobola okugenda butereevu na ku Instagram yaffe era nayo gye tuli. N'osobola okuweeza imeseji yo tukasobola okugisisinkanira ne tukuddamu mangu The Chimera Ministries. Teweerera ogenda ku mukutu gwaffe gagadde ogwa website
wakuguli mmanya ka www.chimeministries.org njona kwa garo vile mboto gata kwa kuliwa sande eroku sorukula ngoleta abalwate tewila vila kumku vila kusimo kujo kumsa na muka nsolinga atawo yogere vionabio ya gara na vionabio weta kwa kusabila mkugira kusimu za ngezi na wamanga 0773 57 54 sorry 73 31 njidam 0773 54 73 31 deni enda lady 078 5 nozako 23 nozako 26 nosembeo 00 nikudinamu 0785 23 26 00 mkubira ze munyinyi agenda okwogerako nawe era ogenda kugonfuna nkyali ako bulwa sande nkyali ako bulwa counseling ogenda kuba osobola okubeera ng'oddamu ebyo ebibuuzo byo biweebuuza ku mutima era bisobola okubanga bikuvaako mutiisibwa tiisibizibwa bwereere mujje musabirwe. Yes, Mr. Vianney John Mary, mukama yeebazibwe ssebo, owulidde omulamwa gwe tuli. Ebintu byabasunga okubanga agenze n'asoma mu buyigirizi bwebwe bwa bulijjo obw'obuntu bigira wane mu ngeri ey'omwoyo, okubanga ate ye yasoma ebisomi alaga ate ategeera nnyo eby'omwoyo okusinga ate nze aliko omwoyo oyo. Kiki nnyo abasumba kye bagenderera okukola era kiki kye bagoba? Kubanga tubadde tumanyi twajja mu buweereza kugatta bantu so si kubeera nga tuziika buziisi bantu, kuba bw'owabya abantu banga abaziika bobo balemesa okujja eri Katonda ate abakoboola okujja gyali lw'ensonga nti obeera obatiisatiisa. Lwaki bakola bwe batyo? Owabula ki eyeggwanga? Naye nga twekuusa tuli mu kuwabya oba tutereeza? Kubanga abasumba bo balaba balinga abatereeza naye ate nze ndaba bawano oyimirira ku ledio n'ogamba temugenda yeeyo temugenda yeeyo n'oyimirira ku tivi temugenda awabya atereeza kati n'olw'ensonga eyo gy'abaganda ogenda wa Yesu ane gy'abagamba ewuwo okujja naye wa Yesu. Kiki ekiri wakati awo? Batyaki mazima ki ge babikkiriza? Enyiriri ze tusoma wano ziri mu Bayibuli zaabo. Okuutira ki omuntu akulaba leero? Kubanga ensi yonna ekulaba, oli live to the Chimera Ministry Studios. Ensi yonna eri mukulaba, tense eri eggwanga buli muntu yeneena ali mukulaba era nga mu byonna tusobola otandike n'amanyago n'eddoboozi eddene mutunule bulungi mu kamera zaffe bulungi otandike okubeera ng'onyonyola ensi. Owabula otya omusabi era owabula otya n'omusumba amubuuza kikyogezaako okutereezanga gwe omuntu akyalidde studios zaffe? Naye nsa nnyo omusajja wa Katonda Nabbeeriya Kimera James amannya nze John Mary Vianney Mugere asinzidde waneno mu The Face Studios wano ku Kimera Ministries e Kabwoko. Musajja wa Katonda nga bulijjo siiko wekwebaza olw'okutuleetera puroguraamu eno Mwena Mwogere egenda okukyusa ebirowoozo bya twagala nabo gye bali boogere buli omu ayogere ekimulume eno puroguraamu Mwena Mwogere manyi n'abasumba bagiraba ayoteeke mu bukolido bwawe tukugambe studio etambula buli wamu bajja mmanya amazima kubanga gano mazima ge twogera yagala ebafuula nege. So mukama wange waliwo njogera egamba nti akusinga abakusinga newo n'okola otya abasumba mukakane. Actually ntera okunyiigamu nga ndaba tivi zaabwe temugendayo makanisa nate wensima bakuliisa ekisooka 12:7 n'ezikirira ngamba baawe babirabe ebyo naye bakola bate tebayinza kwenkana nabbi wange. So omusajja wa Katonda naddala baagala obanga ogezaako okwenkana na bannabbi naye ate ekyo njakitwalawo. Zikira omuyigiriza omu actually baalina mu lyato Yesu Kristo yali alina gy'abasindise kati ne bagenda nga bali ku nnyanja Yesu Kristo ne bamulengera eri ng'ali ku mazzi ajja atambula. Olwo omuyigiriza omu n'agamba musimu ki kati Yesu Kristo we yajja yali Petero we bali omusajja wa Katonda n'akola atya
Now mulega na gamba musimu kuba ngatiba roza nti Yesu Kristo aswana kula nokutambula kubaza. Kati oloku agalo kupere. Je kitegeza nti bintu bya katonda byasukka ku mwana w'omuntu. Kubanga tuli yali atambula na sare. Ne yati lwaki yali yewu. Ngabala bati kisoka kisanzi za basumba ba wano na abantu abade babuza abo bintu. Ngomba we yongere yo maso. Yakula atya. Na bawa gamba Yesu Kristo nti nange nsaba. Kole kintu kye kimu kyokoze mu kamwa wani. Singa mwanimeza huku biya dili, mbamu jaunga kili na mwazi. Nga kola chika. Nga ya gara kukeza huku estinga chiyeli. Na yengo kukiriza kwa teko mtu usaka. Kwa sohola mtu usayo. Kwa chiteki elechi. Kwa kandari soko biya. Yes, Mr. Ya mwota ase. So, awa somba, chine chinte mchisobole chaba nabi. Wewa. Kakane msigaze chinabo cha mungu. Chakuburi, katemu cha mbya watu. Mbasaba mu abasumba buje mwandaba manyi mundaba eranga program yenu ebatuka ko bulonyo mu kolido bwa mwenye mulirize no program teyinda wetatuka program MWENA MWOGERE okuva ku Dechimera Ministry Studios etambula ensi yonna era ne wenjogereza wazi buli omama otate wajirika ali mujira wenjoze olinzi mu kimwe buli omu wali ali mukula basene so kati nze njakunzika n'olugero omusajja wa Katonda olugamba nti ajinga ne gold Tuna wakuna ganda wanene wanene. Ni alijamu mkuto. So, msebi wakatona za kalozo kenjo kwa mkama wange. Tetufa kumulamwa. Aruba sumbaba jakogera mkama wange. Mbaba jakogera bogere bogere. Mbwe bali manyo musangu kwa wabuja bali uza. Kwa wabageza kuchama banka wakatonda. Kwa wabuja kukube tufu. Kwa wabuja mateka kwa diya inekubo. Yetu ino kubelela. Tusinika ni Katonda. Atebo baba daivati, baba watu wala wala, natemugenda yeyo, toso wala kuonya mulema. Mwacho mzizo gena mchwe chitufu, msumba, eche chibuzo chigenda joli, mukakane, mumanye bilabo bya mwe, temuso wala kuitana ba nabi, temuso wala batu ukako, kubanga techaba uwewa. Siga denze, John Berivian mwiru, okuwa lino kwe jimia ministries mkama wange. Oteseza ulu unji nyo. Amina msajawa Katonda. Oina kantu konde tendentu, msajia neagalo kubila. Ne kanse sense ko ekiraga nti muye muri mwenje ulonole ya chikolera dala olaba waliwe ya gaimira ko nataka no bono ne ya chegomba naga nange zikiriza ntambulire ya na bwechi tu ne muzikiriza bwechi tu bwechi osobola kwegomba tena ne nga tojja chikolera ngeranza jino chikole ya chigwe wenza ino chikola nga wechambe mwa chikole na bwe kityo tuli ku program MWENA MWOGERE okuva mu Dechimera Ministry Studios twegate ku kumikulu gya feji no wamanga Dechimera Ministry yo Facebook page ya fe era ya Dechimera James na yo Facebook ya fe tuina Twitter Dechimera Ministry YouTube Dechimera Ministry Instagram Dechimera Ministry website www.dechimeraministries.org tuwebile kumkubia kusimu za ngezi no wamanga kusabu funo kupapura rozi wadika bulungi ero soro kubanga mkubira kwa jemu kanso ino kubira mkusoro funi na kiro bulungi ya kuleta kutera kukanisa 0773 54 73 31 endala 0785 23 26 00 njidamu kusimba yo 0785 23 26 00 programu MWENA MWOGERE usawo kubanga otwegatako era empuliziganya ezo zikuyambako okubeera ng'ofuna life ojosabirwe ojosumulwe tolimbibwa siri mizimu siri misambwa ndi nabbi yajja okuyamba abantu okubuna ensi yonna yes programu MWENA MWOGERE bisa musimu zituli gyoli webala okutukyalirako sebu Mukama yebazibwe sebu ensi yonna ekulaba erindirira mawulu ekigwa ogigamba naye nga tonnaba kugenda na kubasumba so kwotunulira abantu be baguzaaguza nga n'amaaso bagalaba nga n'ebikolebwa babiraba ng'omuntu asobola okumanya nti nabiriya kyakola kituufu naye nga kyatiizibwa tizibwa buzaaguzibwa olw'omusumba bwamugamba togendayo togendayo nayimya ku lediyo nayimya ku tivi oyogera otya ku nsonga eyo era obaluntya abantu bafe okulaba ntino tebakyamizibwa bantu kiki kyoteesa nga gwe omuntu wa bulijjo tukusaba oyogereko ebyensi mutandika n'amanyago era oyogereko nnyo osobole okulaba ng'onyonyola abantu buli omu asobole okuba ng'afuna okutegeera omusajja wa Katonda nabeera james fina
amanya gange bampita musimu zobedde eranga mpera face center church of nation studio yafe nawe muturaba ati musajja katonda wabana nyo eranga muzo kompadde era ngala gabana wamuna abantu bafe era abagoberezi ba chacha amachacha genjawo nti abagoberezi mwino obuzi nene nyo wachi mukiriza ba pastors okubali ati nga mulina Bible musoma Bible ebyawandika byonna byonna biri mu Bible naye mukiriza ba pastors abasoma bakubali lwaki mulimbibwa ba pastors kati bwogera n'osoma ku Matayo 7 15 n'okiira wansi 16 subira kuwa mumama nti lwaki mulimbibwa ba pastors ab'enjawulo mulina Bible muzibakako bwebasi kiki ekigenda maasi ti tokirizo pasta okulimba ate ngwenya Bible soma Bible yo osomera ebyawandika obulungi obikwata obulungi osobola okubeerera ebyo olabe banabi be baani bapasita be baani bagwanidde kubeera ki baleme nga kuwalampa ekitali kyabwe ekitiibwa kitali kyabwe ate nga bava kumalamu ogwabwe ate ne bawalampa ekitiibwa kitali kyabwe somera Matayo 7:15-17 Mwekuume bannabbi ab'obulimba abagira mu byambalo by'endiga gye muli naye munda gy'emisege egisikula muli bategeerera ku bibala byabwe abantu banoga batya ezzabbibu ku musaana oba ettiini kumwera mannyo bwe kityo buli muti omulungi gubala ebibala ebirungi naye omuti omubi gubala ebibala ebibi omuti omulungi teguyinza kubala bibala bibi so n'omuti omubi teguyinza kubala bibala birungi kakati kyembagamba basumba ab'enjawulo bulijjo olunyiriri olwo nga bwe lugambye nti pasita omulungi ng'omusumba omulungi olina okuba ng'olina ebikolwa ebiki ebirungi kati gwali yandibalimba abantu bikolwa bye ebirungi biki byolina olina bikolwa bikolwa byo byakusoma byakunyumya kyaki kiki kutiisatiisa bantu banange muleme kujja abantu kumulamwa musome ebyawandiikibwa tubeere ku mulamwa tegere baana be be baani kubanga baana b'abatuufu be baana balina emiramwa abalina waaka wakati we mulina eyo musumbo w'abantu mumenyaamenya emitima gy'abantu naye temulina waaka fe abalina waaka muleke tufuleki tugende maaso naye ekyembakuukira mmwe abagoberezi nti musome nnyo Bayibuli mulime kukisatisibwa eri bapastaz mulime olaba Bayibuli eno yemunda ekulwanirira kyobona musajja wakatonda ebiseera ebisinga bwabasomesa bw'omubuuza ekibuuzo ajjayo Bayibuli kubanga yamanyi kye kigenda kuba gwomuku anifo balaga tebazisoma abasomako wali bannabbi ab'obulimba bangi bannabbi ab'obulimba bangi ne bakubawo enjawulo kati omusomesa alina vasi zeyamuwa yeyasomesebwa ng'ali eri mu kocingi kyalina okuyimba ng'oluyimba talinga ffe nti buli kaseera olina okukyusa simanyi lwaki abantu n'abagoberezi n'obeera ne pasa n'akulimba talina Bayibuli wakitoka n'osoma bwanamagali ekyakugendakirira mu Bayibuli kituufu kyagambye kyayogedde kituufu abasi kituufu naye olina okutekisa ti nsibwa ate ng'olina Bayibuli ate n'obuzibu obulala abagoberezi bwaffe bwe balina digito ono mulungi naye ate atoonoonya musanga obusagu tebagula Bayibuli lwaki buli kimu kiggwera ku ssimu ekitasoboka agendagenda mu kanisa omusumba muwe olunyiriri ye lwe yasoma oba lwe bamusomesa ye nga ye akootinge ku ssimu bigweraawo neyeesibamu bwebufuobulamu naye nyiriri nyingi nnyo era abasomeao bali wagambye nti omuti omulungi gubala ebibala ebirungi kati omuntu wajja n'asabibwa ng'alina ekirwadde n'agezebwa
Echo tuchiita chibala chiyo bachibala chiyo. Chibachibala chiyo. Omuntaza wana misimu tayeba katafuna bakontrolo. Naye nabi wakatona namusabye chane yeba kontrolo bakana muzukusabye zuri. Echo chibala chiyo bachibala chiyo. So tutubuza muzimu omuntagena najja yokadoti katindi bwakati. Nali okafu akubuza bulizoko nachu sendo wozani. Naye ngatayiba nebirungi bayibuli yogede kubyo tulabe bikolebwa wana. Agambo babikyo kumwezi. Kale ne cheyunyisa. So ebintu byewunyisa naye amazima gajja kumala gazuuke era omusumba ajja kumanya wawa. Era agenda zuuka kubanga kukirira 19 egambye etya? 19 buli muti okutabala kibala kirungi bakutema. Kati oli mujinji. Obuuze ekibuuzo. Oli mujinji. Gwabya gwakumenya. Oli muti gwakuwabya gwakuvuma gwa kiki. Obanatonya. Era bibala kyeri kufulumamu. Ofulumamu okukyaya abantu kutawaga kukyankalanya kwegamba buli kimu ng'abantu bakwatagana. Byebyo bibala ebifuluma. Bayibuli gamba ekikuyingira si kye kikonnawo bule kikufuluma. Kati gwe pasita ebikufulumamu bigambo byakukyaya, bigambo byatogenda yeeyo, bigambo byawe onabbi mubi biki, bibala kyebyo. Ate wuliriza bo bennyini beeswaza n'okweswaza. Okakasa nti batya. Amazima bagamanyi naye batya. Nimu byonna jangu erabireka amazima lwaki akutegeerera ensingo etawanya gwe emisango gisunguwa gwe gyekika kyewamwe lubalewe wamwe atawanya gwe obwavu butawanya gwe buli kizibu kyonna ekikuliko kitawanya gwe nga gwe nannyini bulamu bwo jangu osabirwe n'osula nga tuweebase jangu osabirwe jangu osumululwe tuli ku pulogulaamu ena mwogere okukwanukudde kimera ministry studios tubasaba mweyongere okutwekuumirako mweyongere okutugoberera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo facebook page yaffe the kimera ministry facebook enda elijja kimera james twitter the kimera ministry youtube the kimera ministry instagram the kimera ministry website www.thekimeraministry.org tesa nothing weweereza amabaluwa go tetwandisa emesejizo tugenda soma tugenda kuddamu era nga mu byonna tuweerebera okunkubirako ngoyita ku ssimu zange zino wamanga 0773 54 73 31 0773 54 73 31 endala 0785 23 26 00 0785 23 26 00 kubirako genda kuyamba mu kizibu kyo genda kuwa obunabbi genda kusabira ogenda bonyezebwa ogenda funa emirimu natumaliza programu yaffe eya programu ena mwogere okuva ku Nekimera Ministry Studios era ng'erabibwa ensi yonna eggwanga lyonna mukomekereza ki n'abantu bonna bonna ababadde babuzaabuzibwa wamu n'abasumba abajja okumenya ate nga tuli mu kibiina kimu kya Yesu Kristo wajja ekitugatta ki kyomaliriza nakyo ssebo tutanze naawe. So nga tufundikira twebaza abalayi baffe abajja batugobeera okumpeyina ddala emabega ate era nga sinagenda mukufundikira nkubiriza gwe wenna abaddeyo ku sikirini yo ng'oba n'otulaba n'otuyitako buyisi olunakuera abasinga mu abantu mutunuulira kufuna byamagero byokka byokka wabula ogenda sapoti ekyamagero nga tosse kuyigirizibwa so n'olwekyo nkukubiriza gwe wenna adyeyo twala obudde otuwuliriza era otugobeera okuva gye twatandikidde paka gye tusembedde
So nga maliza, nga wikuwa kujiso kuchiko, tuta yoko kuchiko wenyini wenyini hawa wikiza wabuliza. Ntino. Kwa yogera kubwa radio, watibyo wabuli wabuchiko Bible kwa yogedeko. Kwa wabuchiko Bible kwa yogedeko, anene tukulamu na tukuita maledi. Kwa yogera vya batume nya mwoli. Yes, wa. Nya, ukuwa kureta anupaka kuruwa musamu. Kwa wenyini. Eee, kare katugene maso. Wabuchiko wabwana mwurudua, tukuita maledi yoga mwe. Kwa wama TV gama kweno msumbari yoko. Kwa zisa, kusasa nyeshigambo chokumenya hama. Obuchiko obuchitufu wina, na ya ate obukoyesa kolache, kuita abantu baina mizimu kuba mu kanisa ezinene esobola basumulula, ngobaza muzizo kitegeeza ki, nti osobola basumulula. Ne gwe mulabula gwe n'omusumbali eyo. Bwe tusoma mu bikola by'abatume, okubya ddala ku mu ssuula lya 19, batulaga nga Pawulo agenda maaso n'okusumulula abantu. Ne nakkirira wansi, ne batulaga baddabani ba Sukeva, abagenda ne beewanika. Kolachi, okusumulula abantu emizimu nga bagenda amayumba gaabwe. Egana. Emizimu gyabwe. Gibakuba. Yababuuza. Pawulo mumanyi. Yesu mumanyi. Mwe bani. Yabayuza omusumbali eyo. Mulabula. Togenda ne weewanika ku muntu wa mizimu ng'omusabire. Musindike gy'asobola okuyamba. Ligenda kubuuza nabeeri ya mumanyi. Yesu mumanyi. Gwani. Gajibayuza amasuuti mugamale mu kkooti ye. I'm not going to be able to do this. Jango mbuli ya vyo nabiyo ya gara. Nginda kuwa kwa vyo nabiyo, nginda kusabia, nginda kubu ya vyo nabiyo nabiyo kusumbwa mbula mungu. Elanga mbiyo na, vyo atebiyo gire watu vitamuli lako. Tumaiza programu ya fe. Yes, Mrs. Sylvia. Mwanji mkana. Chicho kutila abandu, ila chigambo cha chirunji choba kwa chisemba yu. Chigambo cha chisemba yu mkama, ili mwanga, kutagensi yu na. Kuwanga, Faith Center Church of Nations, eli worldwide. Aliye Canada, aliye Switzerland, aliye Ghana, aliye South Africa, everywhere, batulaba. Kati ya chigambo ky'ensembyayo, nkugamba gwe awuliriza. Abadde asalira nabbi wa Katonda omusango, oba bannabbi ba Katonda emisango. Ng'ogamba nti si bayite, ng'ogamba beeronda bwerunzi, ng'ogamba nti era amaanyi ge balina bagajja mu nnyanja. Naye jjukira Bayibuli eyogera mu Matayo 7 nti temusalanga musango. Temusalanga musango. Namu mulemu okusalirwa. Kakati bw'oba obaddeyo ng'osalira abaweereza ba Katonda omusango. Ng'olowooza nti beeronda bokka bokka. Ng'olowooza nti buli kimu kye bakola bakikola ku lwabwe. Nedda ssebo oli mukyamu. Soma Bayibuli yo Matayo 7. Temusalanga musango. Kuliriza ennaku zino. Emirembe gikyuse. Kati abalokolebwa basibukako salira bannaabwe emisango. Edda twakirabanga ekibi nga owuli yakikutiisa ne mutima. N'olabira ddala bakasa. Okwogera ku munno obubi okusalira munno omusango okumukuma ng'olabanga ekibi. N'olwali omulokole yasibuka ate n'akuma mu mulimu. Yasibuka okulimira. Yakulima. N'asimba naye ng'asibira oyo agenze. Naye jjukira. Temusalanga musango. Namwe mulemu okugusalirwa. Mukama abawulize. Programu ena mwongere mwebale nnyo okutulaba era nga muli ku programu yaffe mwena mwongere okuva ku Dakimya Ministry Studio Live. Twongera okugamba chalya ku mikutu gyaffe gino wammanga Facebook page yaffe Dakimya Ministry, Facebook enda Elijah Kimera James, then tuli ku Twitter Dakimya Ministry, YouTube Dakimya Ministry, Instagram Dakimya Ministry, then tuli ku website www.dakimyaministry.org. Tuwerabira okunkubira ku ssimu zino. Tumaliza programu yaffe tuwerabira okutuuka ateko ku mikutu gyaffe gino wammanga Facebook page Dakimya Ministry, Facebook endala Elijah Kimera James, then Twitter Dakimya Ministry, YouTube Dakimya Ministry, Instagram Dakimya Ministry. Tuinayo mkutu gwaffe ogattabantu ogwa website www.dakimyaministry.org. Tuwerabira okunkubirako ku ssimu zange wammanga zino 0773 54 73 31. Endala 078 0785 23 26 00. Giddamu omulundi gumu 0785 23 26 00. Osobola okunkubirako ogenda kuba oyogera nange live
Nana Bedia Chimia James. Yes, Mr. Msimzi Obedi. Tufundikira programu ya feni. Uliku programu na Mwogere. Kagambo cha karungi. Akasene nkere bukosini kila abasabina abasumba. Ababade bagezaako okuwabya abantu baffe. Amanyi gali wano balina okujja basabirwe babagamba togenda wa kimera. Afuuka engo, afuuka emizambwa, afuuka enjovu, alina ebigere bimulinga bya gundi. Era ku episode eddako njabalagane ku bigere bya Nnabbi Eriya. Abali eyo abatabimanyi musobole okubyetegereza obulungi. Tuweyo obugambo kamu bubiri tusiibule. Webalinnya omusajja wa Katonda, Nnabbi Eriya James Kimera. Era amanyi ge kamu Msimzi Obedi. Vila kushitebe chukuru Faith Center Church of Coronation. Nga nsibula, vila unirogu na munga uvili, mwenye na gambi ila abantu, mwenyezi kachia achi mti. Uwa inechi zivu, esimu eruma uwe, musujaguruma uwe, to ina rubuto, ononya rubuto, izugubili uwe, wacho tisi batisi. Mwamba ina nebitambo vya basezi. Mwamba ina nebitambo vya basezi. Umwami ya musanga kula wechiro ni hebu uzo genda sawa kuenda kwa chino. Chidaba? Obo genda chali na neiba choice. Kati ya chali mwene. Na hika pasta wa ya sivi ya kuhu kende wana bita kuyangu. Mwebale. Yoke chikamba uchikunyigechi uchikunyiga weka. Bawa wako kwa wanyumba mtosa wana kukoba weka. Pasta wa tabira yali ina kufuru ila mwini zibana gaba gendo kuhu. Chidaba? Yali ina chino cha kumi. Aha. Atiche kugamba chilichimundi. Toda mokutisa tisibwa. Bizibubiru kugwe. Changu Faith Center Church of Coronation. Sajwa kutomuwari. Abira uteva. Unabira waraba wa tuchinomu. Kusandi tubira tusabira wa wadi banji. Jangu na wekutu ega teko. Jangu la be. Ebya magari wakolo wangu chache afe. Jangu oniziwe. Jangu funyecha magari ucho. Walimo kutisa tisibwe hivwa nabi. Edeba pasta wenja uro. Jangu funyecha tufu. Masimu ke. Mwalinyo. Mwale kutumwe. Wewele nyoro kutesa kwa kumuni programu ina Mwogere. Yes, Mr. Abraham. Watu uliza na watu lawe ya ilangu watuwe kumide kukutusa wetumaliza programu eno kwa chasinze. Wewele nyoro kwe kumira kumikutu jafe. Wewele nyoro utatujia kwa maso utadena ama tubo. Kale nga tumaliza nyinobu uzo uvili kwa kakamu kagende liwa pasta. Bible nga weso nye. Ebi balabi, omuti gono kutaba balabi runji ugeenda kuteme kwa kuyiwe kutaka. Ani agendo kutema. Ye kato, amina. Kato na ya agendo kutema. Pasta gwariyo wecheki inge, bibala cheki kufumamu. Osiga uchayi, osiga uja mubantu, otataganya waka waka wakatono usatura usaturusi. Abantu bamazeke emirembo bakonfusinga tebamanyiti waliwo balina kulaga oba wakuma akumokola ekyo kyakutumya. Bwe kiba nti olina kuwulira kigambo, wulira ekigambo kyo sigala mu leeniyo. Towalamba leeni ya mulala. Bwe kiba nti obukuwo bwakuwulira njiri door-to-door evangelism, kola ekyo kyekyo Katonda kye yakutuma. Naye otandika owalampa bannabbi, kitegeeza oba otandise osiga obukyayi. Si bye ebyo ebibala Katonda byakusuubiramu. Kaakati ffe abagobereza abalala. Kato Yesu Kristo ya gama, tabasikiro kwa kawaka wa Katonda bali nga abaana abato. Tuina leso ni nene jetuigira kumwana omuto. Omwana omuto wabaya gara kulia, tagenda buza tata we titate sente wazijewa. Ye chafa ya gara laba mbele kusowani. Tagenda gama tate, kakati amutu ina abaana abato. Ye chafa njala we muluma, ajia kusama mbele. Tagenda kufaya wa tata wazijewa, tata wazijewa. Kakati kwa tuulizo inechizimu. Tono noa zamani chikuwanga tojia tegela yo. Kato onawa ya ayano inadona na Nnabbi Eriya Kimera James. Kwa ya gara kusami kwa tewali yo. Na ye ya gamu wate kuyamba kwe. Kato tani kanonoza na ya mani yako waka jawa. Mani waka jawa. Chiri nti kwe chizibu cho chigonjo ndwa. Chiri nti chizibu cho. Yesu Kristo wa Nnabbi Eriya Kimera James achijewo. Na ye ya pastor ya Mwogere nti munyanya munyanya. Ewe tobi nonoza. Kwe faku ulamu mo. Kubange mbela wewe sumu wakwe. Tabe ya yo. Ebizi uwebanga bikubizu bitirideko tobe tabera yo ojakana kuliza ku TV banabya bawulima nawo buke buke na yo otuka mu private life yo embere enyiga kwe ngomo kanya kutwala basa aha Na henga ateko yongera kuwa bubi. Iranga tumaliriza. Jangola bomu sana. Jangola bakuwo. Vamu chiziki za bakuwo za abuza. Bomu sana kulie kabo. Bomu Faith Center Church of Foundation. Tukila wera mirevo. Teweta aga mtu kunye nyura. Kozesa maso kona ama tugo. Uja kuzule chitufu. Utamule kuchitufu. Weba lenye tuuliriza. Mukama kwenye omukisa. Program wena Mwogere.
tufundikira Mr. Abraham. Tebigenda kujja kusajja wakatonda kumulamwa agenda sigala akola ekitufu kubanga kyekyamusindikibwa kati mwemuli baddembe okuneyikwatinga abantu nga mukola ebyo ebitabasindisa ye musajja wakatonda terugenda kukya nti ave kumulamwa ate tekujja kukya Katonda eyamulonda namuyimiramu ajagena maso n'okumuyimiriramu amukozesa ekyo kyo era gyonaokoma okwogera amaanyi gagenda kweyongera abantu bagenda kusumuluka Katonda agenda kulwana olutalo ng'olutalo lwebeesimbyemu okulwana tojja busobola kubanga tolwana na muntu olwana ne Katonda kale weegendereze weekyekinge omanye ki kyogoberera oluusi weboogera babanga abawa mukama ebbeetu erigamba kamwogereko ne kumanyi infact mwebakatalisi mumwogera amaanyi ne Katonda ayagala kulaga nti mwe Kampala gesaabayita bwenayita genda mugulumiza so Katonda agenda kulokola kola emirimu gyonaokoma okwogera ekisa kya Katonda kigenda kweyongera bweyongera so kati nze akalowoozo ngendaka wabasumba guno omulimu ngenda kubamwe bennyininyini kuba muwabye abantu abantu mubasindika watuufu mwe bennyini kati kino sikiga mutereevu kino sikigamba bagobereza mwabasumba bennyini mwenenye mupe mwebi bwe mukola musindika abantu mwe bennyini nyini mu bantu abatuufu nga musajja wakuna Beria Kimera James ono ku the Face Center Church of Our Nations mubagambe bajje awatuufu mwenenye bebyo bye mukola kubanga bigenda bwokesa omuliro mudaivatinga abantu bajja kumulamwa mubatwala makuba amakyafu totukanga kuna bannabbi kula bantu obwafuuka omwezi kati gw'okijjamu nti akikola ekyo temuwabe bantu mubawe kube tuufu mwe bennyini nyini mubasindike mu machachi agubu nabbi kati nga the Face Center Church of Our Nations and the Tumor Ministries bajje bawonyezebwe kubanga omuntu amaze emyaka abiri n'ensimbu ye tosobola muwonya Yesu Kristo tosobola musabira Yesu Kristo amuwonye kyokka ate omuwabya okumulemesa okujja ku the Face Center Church of Our Nations okuleka okumusindika obusindisi buli lwajja mu chachi okitegeera onyezebwa naye nga mazima ddala mubikomye abo balikola babyegomba tebasobola kifuna kubanga tekyava wewa bajja sigalamu ebyo musajja wakatonda tetugenda kukyazikiza eyo nze ekyo nkibakuutidde mwebale nnyo okundaba mwenna abasumba naddala fokasi nkitadde ku mmwe mu kikomi ekyo musobole okufuna obwakabaka bwa Katonda bulemi bayita mu ngalo era tebakomya kukikoma nawo bajje balabeko jangu osabire nawo weebwa amaanyi mu kifo ky'okuvumira kubanga nawo geetaaga jangu nawo kyekimulwanya kyekimulwanya olekeraawo n'okusindika abantu akajja kuyuza amasuuti ye programu ena mwogere tuli mu the Kimera Ministry Studios era ng'osobola okutwegattako ku mikutu gyaffe emigattabantu Facebook page yaffe eri mu the Kimera Ministry Facebook neeraija Kimera James then tugenda kutere ku Twitter the Kimera Ministry Instagram the Kimera Ministry YouTube the Kimera Ministry then omukutu gwaffe emigattabantu ogwa website guli www.thekimeraministry.org tuyongera okunkubira ku ssimu zange zino wemanga 0773 54 73 31 endala 0785 23 26 00 sekande nze nabbi Elia Kimera James owa the Face Center Church of Our Nations and the Kimera Ministry wamu ne munange Paul Liyimbazi kuva mu the Kimera Ministry Masko Abraham na Faith Center Church of Our Nations John Meriviane Mubiru okuva mu the Kimera Ministry kama bampere nyo omukisa tubaagala nnyo. Bye.